wabaddewo enkola etali ya buvunaanyizibwa era etali ya diplomasi. Mwami Okello Oryem akimanyi bulungi kye nkugambye nti Kabaka si muntu wa bulijjo nti bakeera bukeezi ne bagamba munno bamugobye ewantu. That's impossible. Yeegadde kusiiga kifaananyi ekiraga nti bannayuganda balina ebintu byebakoze ebitali bya buvunaanyizibwa kubanga amawuli agali mu nkubo galaga nti Kabaka ebbanga lye ery'okudda lyadde lituuse. Tuli wamu? Naye ng'ayagala kusiiga ekifaananyi ekiraga nti bannayuganda bakoze ebyokkola ki? Okubanja Kabaka. Okubanja Kabaka. Kye kigendererwa eky'amaanyi mwene ensonga. Njagala munyambeko okutegeera. Waliwo we nawulidde nti diplomatic visas tezibaako time. Tezigating expired. Abali ku final channel mbeesiga egenda mu nsi zonna America, Hong Kong, China, Sweden, Asia, mu Buwalabu yonna tulinayo abawagizi baffe. Njagala batuyambe. Diplomatic visa ebeerako nayo time frame. Ekirala ng'eggwako ne bagamba sebo gwe diplomati daye wamwe. Ekirabaza nero era omuntu nga mulwadde bamuteerako nti no tukuwadde visa ya myezi ebiri era ne balaga nti tewaliwo option ya extension wabatawonye abali ebweru mutuyambe kweno ensonga naye zanero njaga Namibia twasooka ne tugizalaba naye kati ensonga ya ddiini nze njagala ku omanyinze nyina engeri gye njagala okwogeramu ku bannabyabufuzi. Abantu abasinze otuyiwa mwene embeera gye tutambuliramu bannabyabufuzi ate be tulowooza nti bali ku ludda lwaffe. Era omukulembeze omu gwe nzikiririzaamu oba abakulembeze bentera okukkirizaamu omu yagamba ne bwe mbeera nga yenze nga mulaba nvudde ku mulamwa kyasinga yo okwagala to criticize him. Yagamba nsobola okukeera ku makya nange neiva ku mulamwa nete kibagaana kunjogerako. Checks and balance. Every leader ayina okutuwa checks and balances oba accountability. So kakati gwe ddiini newankubadde history wo simutereevu tubadde tukusaba n'obwombeefu n'omutima omulungi ku lw'eggwanga lino okuba ettuufu tetwagala bakulembeze nga twagala babe morally upright. Tubadde tukusaba oteeke obujulizi ku mmeeza obulumika jowero ssennyonyi nti awo musajja gwe twogerako si yooyo sente yazirya nadda ne mukati neyakola ki neyeewogoma olaba. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina property ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zonna ezettaka omuno okulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sako n'okutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M oba 0705-9-93. Tufuna ku WhatsApp +9-3-3-6-8-5-9. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin Kizza omusomi w'eddwa nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. Focus 360 the final channel bwetulio onako olwalero mu between the lines nga bulijjo between the lines tubeera tulina Faruk Ali nga tukuba tochi mu nsonga eziba zibaddewo ngera we mwamutusaba tinga show ya Saturday tennatuuka wabeerawo ekitalinda omusajja muleete akiyiseemukko akisomemu wakati akubiremu tochi kitegeeza ki kiggwerawa era kitandise kitya so onako olwalero waliwo ensonga etalinda eyo mutando okubeeranga Namibia
gy'abadde afunira obujjanjabi erabika yamunaabidde maaso kwebayita okunaabira mu maaso yamugobye entabwe bwevudde ku ngeri abaganda oba bannayuganda gye babanjizaamu kabaka waabwe nga puresha yeeyitiridde n'eremesa gavumenti ya Namibia okwongerayo visa ye ebbanga lye yamuwa okubeera mu nsi abagamba ennaku 9 we ziggwaako oba olina okufuluma ensi yaabwe naye simanyi Namibia asinzidde ku kawaayiro k'amateeka kokka oba ak'obuntu nako kabeeramu mukola amateeka gano kuba kyewuunyisa mu nsi omuntu ne bamugamba bamututte ettaki oba ewuwa Canada omujjanjaba ate n'omugamba nti obulamu n'okwata tteeka lyokka so tugenda kukitunulamu tulabe Namibia kyeyakoze yabadde erina okukikola kabaka ddala mulwadde abadde yeewogomyeyo bwewogomi kuba waliwo ebintu mu nsi nga humanity esapaasinga amateeka bwe nandisuubidde tulina ensonga ya ddiini lubowa nayo efuuse enzibu tuzze tugiwulira naye najogerako ne Farukali ne mugamba ensonga zino katuzoogereko nga tutuuse mu mateeka ddiini lubowa yasavingiddwa Joel Ssenyonyi Lope nga amulango mwogerako ebyakalebule ebikutte omutimbagano essaawa eno tugenda kubitunulamu nabyo tuwogero bajjukiza twatuusibwako Al Mutawa Enterprises Uganda Limited bannaffe abo bo ba real estate business mu ggwanga Uganda basangibwa Nansana ennamba y'essimu ogiraba bakubireko obenga osobola okumanya ebisingawo Haji Yasin Kizza musomi wa dduwa era naye mukubireko oba olina ebintu ebikutawaanya ebizibuzibu ebisitaani emikisa tofulina mukubireko Haji Yasin akusomere ku dduwa bw'atyo mpola mpola Farukali Sebo. Boza ku bannayuganda abakulaba mu Between the Lines midweek tetusobodde kulinda Saturday olw'obukulu bw'ensonga naye era ku Saturday tujja kudda naye ate ne ku Saturday era tujja kusoba okudda so sooka babuuzeeko bannayuganda batwagala ennyo mwenna gye musinziira tubaaniriza tuzze wakati mu wiiki olw'ensonga ezitalinda nga weterobagande bwe zibaawo tujjanga tutaanye ensonga tube bazotulaba zanero bannayuganda no batuwagadde kyenjagala kyotegeere batulaba batulaba tebatulaba munno batuwagala nnyo bannayuganda batulaba olw'ensonga zetutembeeta ezo zennyini zebakkiririzaamu zebalowooza nti zigatta value oba zongera okugatta ettaffaali ku ggwanga Uganda libaagala lifaanane so tube bazolwekyo era mu ekyo kye tukola ne batuwagaliramu so naye nga waliwo ensonga ekulembera so channel eno Focus 360 the final channel twakyusaamu katona awo naye era nammwe temukyuse musigadde mugigoberera tubibaza olw'ekyo nja kutumirako abantu batonzizane nga bwe nagamba nti buliwiiki nja kutumirangayo abantu benda abatugoberera bangi ne nja kunokolamu nga babatono waliwo mwemba mweta Kizza Alex webale Ssebo kulaba Haleni Moti Farida Namukasa n'abalala bangi Mugana Ifrahim Mubiru Yahya Abawemu Chala Christine awo USC mwenna tubaagala nnyo mpozzi waliwo abantu abansabye ennamba yange zanero njagala ngisome ng'obudde bukyali 0759 49 1849 0759 49 1819 oba ontuuseeko kakati ndoza kazina lonka kudiza mukama wange akatutandikira eddala obadde otandise bulungi kakati ekiriwo muna Uganda kyaliko kyala bakati omutu omunene Namibia egobye Ssaabasajja Kabaka esobola okuba temugobye nti ekutte emigga egobe naye whatever the statement they are just being polite ekituufu kiri nti bamugobye manyi waliwo owandiika n'ogamba egobye ng'ogwo mutwe then egobye temugobye wabula emugambye ennaku ekyenda ziweddeko kati etteeka ligamba afulume naye ng'omuntu omulwadde kye twatusooka okubuusa Farukali n'abatulaba bwe ŋŋenda mu nsi yonna nga ndi mulwadde ebyamateeka nti nobeerayo ennaku bwezi tibiba bikola where is humanity kakati onsimbudde nkusimbudde Ssebo ebigambo bino njagala tubitunuulire omanyi program bagitwa Between the Lines
kuba tochi wakati mu line ze zisoroza anti zi line eta eri straight obe eri mu olugira bweruti ekisoka mu byonna zanero saba sajja kabaka Ronald Muwenda mutebi wo kubiri tali ku level ya abantu ba bulijjo nga fe is a diplomat era agwa mu kowe eryo eri abakulembeza abamanyikiddwa ku mutendera gw'ensi yonna ne bweba passport ye yanjawulo aina myufu kitegeeza ki nti omuntu bwatyo government bwe yali eteekawo ng'ekola abakulembeza ab'ennono ngwe baterawo enkola gye balina okutambuliramu nga Buganda n'ebitundu ebirala eby'eggwanga yabaterawo enkola ng'eyina okubaako enkola gy'ekomunikeetinga ey'amaanyi ku levo gy'ogambe ya diplomasi nga waliwo obwetaavu bw'ekintu kyonna kabaka talinga muntu wa bulijjo nti buli kimu bajja kukikola mu mbeera eri awo kakati mu byonna njagala otunuulire statement yavuddewa oba gibeta context statement yavuddewa ani yagyogedde era mu budde ki bwe yayogereddwamu eyafulumyazza statement eno bwadde omuwuliriza yabadde Minister of Foreign Affairs bwe mba seerabidde Minister of Foreign Affairs bamuyita Okello Liem yajifulumiza yajinyonyodde ku yafulumidde kasoka nyinyonyole yafulumidde ku mutimbagano ne tugamba this is fake news nganze era ndowooza wankubidde akasimu tebisobola kuba bya ddala nze nga ndabira tebisobola kuba bya ddala anti zanero tugenda okulaba nga mainstream ng'akatambiwe ngenda okukateekawo esoma era mu reference eyogerako ne minister Okello Liem attaanye ensonga kakati wuliriza Uganda is a republic bweba waliwo ensonga ojjukira bulungi mwami Museveni yakavaayo n'afulumya ekiwandiiko n'agamba nti ensi nga Uganda eyina enkolagana ey'amaanyi ne gavumenti yaani ye Namibia era Minister of Foreign Affairs yawandiika ekiwandiiko nga boogera ku bataka abaali bagenze Namibia Museveni bayita badiikuula n'agamba nti balina ebintu bye baakola ebitali bya buvunaanyizibwa naye bavumiri bigezaako okuvumirira okuvumaganya gavumenti ya Uganda n'enkolagana gy'eyina ne gavumenti ya Namibia so Ssaabasajja Kabaka Namibia ekolagana naye ku levo ng'ekolagana naye ku gavumenti olwa gavumenti ya Uganda the diplomacy of the government of the republic of Uganda okitegedde so kitegeeza ki enkolagana ya Namibia ne gavumenti ya Uganda eyita Minister of Internal Affairs Minister of Internal Affairs Okello ki ky'ovaola aba abamawulire mainstream bwe babadde banoonya okukakasa obujulizi buno nti this is not fake news. Yes, they had to consult babadde balina okukubira Okello Liem kituufu okitegedde kakati enkolagana eyo before message information nga tennagenda mu public gallery esooka kugenda eri gavumenti tuli wamu esooka kugenda eri gavumenti era ndi very sure nti gavumenti eno ng'oggyeko nti obwakabaka bwa Buganda gavumenti yasaasanyiza information yeno mbikugamba lwaki nkugamba ekigambo bwe kiti wabaddewo enkola etali ya buvunaanyizibwa era etali ya diplomacy mwami Okello Liem akimanyi bulungi kye nkugambye nti kabaka si muntu wa bulijjo nti bakeera bukeezi ne bagamba munno bamugobye ewantu that's impossible yeyagadde kusiiga kifaananyi ekiraga nti bannayuganda balina ebintu byebakoze ebitali bya buvunaanyizibwa kubanga amawuli agali mu nkubo galaga nti kabaka ebbanga lye ery'okudda lyadde lituuse tuli wamu naye ng'ayagala kusiiga ekifaananyi ekiraga nti bannayuganda bakoze ebyokukola ki okubanja kabaka kyekigendererwa eky'amaanyi mwene ensonga gwe ogisoma bw'oti nti yes Namibia ekiwandiiko esobola oba yakiwandiise kuba waliwo emikutu egiraga bagiyitaani NBC Digital News ndowooza Namibia oba Broadcasting Corporation Digital News eraga ku site yaayo eno ndowooza gye bayita Xcat eriko ne kabulutik ng'eraga the Namibian government has declined the visa extension request for the king of Buganda tribe
in Uganda, Ronald Muwenda Mutebi. Kati eyo ye yasoso okutambula ku social media. Kati gwe ogamba. Amawulire gano gasobola okubanga gazze nga ddala Kabaka obujjanjabi bwe bubadde buweddeko ng'era okukomawo kwe kubadde kutuusa. True. Wabula ne baagala okuexploitinga pressure y'abantu gye bataddeko babalage Kabaka mwakomye olwakuba mubangiza. Kibalumirize muli. Kakati wuliriza. Gavumenti yewa obuyinza, yewa obagiyita obuvunaanyizibwa. Kubakulembeza abannono. N'enkola gye balina okutambuzaamu ensonga zaabwe. Kakati ebigambo Okello Oryembe yayogedde. Yabyogedde n'obutali kuyisaamu amaaso okutyoboola ekitiibwa ky'Obwakabaka n'enkola ey'okulengezza. Tosobola kugamba omuntu ku levu ey'Obwakabaka oba Kabaka wa Buganda nti bagaanye okwextendinga his stay mu ggwanga nga Namibia, moreover nga mugamba mulwadde. Obangezaako okutegeerekeka. Simanyi nnyo bintu by'ebweru naye wuliriza ebigambo bino. Tewali muntu nga mulwadde. Owuliriza zanero. Ku levu ey'omuntu ali ku nkolagana ya Uganda nga bola n'enkolagana ya Uganda n'ensi endala yonna. Nga gyeko n'ekyo n'omuntu ye nanga nga mugamba. Humanity. Yes, nga mugamba. Abasawo abakugu e Germany bamurifalinga mu ddwaliro lino eriri e Namibia kubanga ebyafaayo by'eddwaliro ebyo twalikolako research lyali lijjanjaba abantu abafunyemu obuzibu nga bali affected by stress nga bafunye obuzibu nga ku bwongo n'ebintu ebirala bino mbyogera kubanga biri open everywhere. Abantu abafunyemu okusomozebwa mu bulamu bwabwe oba kuleeteddwa stress oba ebintu ebifaanagana bwe bityo. Mental stress katugambe. Obuzibu ku bwongo like. Kakati tosobola kugamba omuntu abadde ku bwongo ku bulwadde bw'obwongo naye bwe kiri eddwaliro kye likola. So you can't say omuntu ali mu eyo embeera in case mugamba singa abadde tannawona. Nga mwamutwala for a reason nti mulwadde mumutaddeyo the recommendations ze baabadde batugamba ebbanga lyonna nti abasawo baarikomendi nga agende mu eyo ensi asobole okuhiiringa. Kakati uliza zanero omuntu bw'aba mulwadde healing time osobola okuba ne healing time gy'ogamba nti tumuwadde emyezi ebiri semester alina okuba nga awonye. Tekisoboka. Mu bulwadde njagala ombuulireyoko wali okirabe nti mu bulwadde bagamba nti oyeshua mu myezi esatu ajja kuba ateredde. Olina kwoleeseemu nti omuntu nga yali recommended not by Uganda but by Germany one of the biggest superpowers mu nsi ndi Namibia abana Uganda fa abali ena abagambye twagala Kabaka tujitaddeko pressure mwefiirwe n'enkolaga nayo ne Germany kwacyo kiba kitegeeza ndi if Germany refers era na Namibia it is up to Namibia okulaga nti you can send us more people uliriza zanero nti neewandiisa ebbaluwa eno yabadde omu ku bakulira eddwaliro kati waliwo ebintu bye nkugamba ebitali factual which I don't think ng'omuntu musawo mukugu ku levu ey'omukulembeze nga Ssaabasajja Kabaka tosobola kuŋŋamba what does it cost to extend a visa what does it cost ku levu y'omuntu nga Ssaabasajja Kabaka if there is any money to be paid usasula visa extension kuba ekisooka mu byonna baalaga nti Ssaabasajja Kabaka bamuwadde obukuumi obw'enjawulo okijjukira bulungi n'abataka ne balimu mulaba kitegeeza baali batulaga nti omulwadde bamufaako nnyo asobole okugenda mu healing process eya ddala. Kakati healing process etannabaawo bajje batugamba mbu eyalemesa abataka okumulaba bajje bagamba mbu it was a forced strike oba demand from the people nti abantu babangiza nnyo Kabaka nti abadde tanatuuka na kuhiringa ne bamuta. Bw'obanga oli musawo njagala ombuulireyo ku lunaku lumu abasawo abakuwunga bw'obamanya basobola okutuuka kweyembeera ne bakkiriza nti omuntu bamutadde tawonye. Olaba ogenda mu ddwaliro nga gw'owulira oli mulamu omusawo n'agamba bamukwatidde ku kitanda. Ethics z'abasawo zigamba ki ku balwadde? Owulira? Omusawo bwe batandika okujjanjaba omulwadde
bagamba bajja mujja lisi bana mukwatira ku kitanda ne mujja ne musasula sente nga awonye tobiraba eh ne bagamba omusajja oyo bulaba bamubanja miliyoni 18 olaba kwata mulambo ngolemeddwa no gamanti kukwata lwa mubanja twetuteko malwaliro fefe nyini nawe faruku ano walwa watambula ne wetwala weka mudwali ogenda okuddamu okukubira esimu nti abasawo bangambye sidda kabakutebangambako tebangambako nti katereka nkubulire nali ku maluko mwawo kyosobola okwewaliza gwe nogamba leka nyiramu akasente kansasireko deposit ne basigala bakuwa treatment kati omuntu ku level ya ssaabasajja kabaka bamanyi nti buli kimu nga gavumenti bwe yavaayo neegamba nti ensonga eziri awo gavumenti naye zivunanyizibwa kubanga obwa cultural institutions zino government yazikkiriza zino okuba treated in a diplomatic way wherever they seek so engeri yenna y'okuyambibwa kubanga ojjukira ne bulungi nti mu State House mwa M7 yagamba I had not known about this kino sakimanyako nti omutandaalibwa ati if I had known before nali badde namusindika dambasawo abankolako e Germany ate nga nakyo kyabulimba nono omanyirwa ki ngamba kyabulimba teri mulwadde afuluma mu ggwanga lino kugenda mu nsi ndala nga medical board tewandiise ebbaluwa ekiriwa kyonna okufuluma okuva wa nongamba kiri kyeyogera mu State House kyogambamba abadde tamanyi Namibia no sigambe kya Namibia ngamba kino ekyasooka Ssaabasajja yasooka okulwalira ekitegedde kye ngamba we yasooka okulwalira ddala na meetinga mwami Museveni mu State House era mwami Museveni yagamba saamanya nti Ssaabasajja Kabaka yali yalwala dda kweno embeera n'agamba singa nnali nakimanya dda n'alibadde nnasindika dda agende mbasawo banga ab'e Germany abakola ki abazijanjaba era from there batulaga nti abadde afuna bujanjabi bwa Germany kitegeeza there's been communication waddewo enkolagana enjawulo wakati wa gavumenti nga kiri kyenkugambye memorandum of understanding weziri eziraga nti cultural leaders balina kuba treated in a diplomatic way wonna gye ziraga recommendation y'okubanga eva mu gavumenti kubanga babajjako obuyinza ne bane babajjeeko kikakata ku gavumenti kuba olaba ne katikiro abayogeraga waliwo abaagala okukozesa ensonga ya Ssaabasajja Kabaka okufuna bye baagala tabyogera naye bibeera bya kukyusa gavumenti kakati kino kitegeeza ki minisita okero lyemu with all due respect tetusobola mujjako nnyo adiisi ku bigambo bye kubanga akoze ensobi era ezibadde ziriwo before nsobola okukujjukizaako okero lyemu oyo ali simanyi balabika abakulembeza abamu mu gavumenti ya Mwami Museveni ndowooza baba tebalina nnyo byakkola bwe bafuna omukisa ogubaako kye boogera bajja ne boogera eri ensi naye olumu tebamala kwetegereza ojjukira statement gye yakola nga bagamba baleeta lumbu ye Fred wano twasiiba kiro ku airport n'agamba we've already got him by the end of the day today olunaku olunaazibira ajja kuba ali ku airport atunnyonnyole lwaki abadde a black mailing ensi yaffe ayogera ebyensimattu ojjukira bulungi byali everywhere era ne tulinde nakwezi naye omukulu oyo kubanga bw'oba oli minisita kweyo levo n'otandika okwogera amawulire agali afubekti agatatuuse ge tulowooza nti yalibadde yavaayo dda neyeetondera eggwanga lino ne mu nsi ezaakula omuntu aba yavaayo dda n'aresigninga naye yasigala bamuwadde ekifo yo yakula okitegedde kyali nto ensi ze tulowooza nti zikyalimu ensa naye kati tekyamumalira era akomyewo n'ayogera ebigambo ebitawa ebitawa kitiibwa kubanga ku level ya Minister of Internal Affairs ebigambo nga tolina byogero olina obyetegereza olaba nze zanero sirina position yonna mu gavumenti nesobola okwanaize neŋŋamba no this can't be right handi kati olina kali koyogedde nti Namibian government oba ne bano bonna abali wano mu gavumenti baagala kusiiga kifaananyi nti olw'empisa embi bo ze bayita empisa embi bagita bad publicity nina kye ŋŋamba bo baagala kusiiga ekifaananyi nti olw'empisa embi bo gye balabanga empisa embi abaganda abali mu Buganda n'abannayuganda okubanja Kabaka kati gavumenti ya Namibia emogobye gwe muntu ogwe baagala okuleeta
niye ngate gwe mukuba muto chiyogamba tekisoboka kuba omuntu eyalemeseddwa okulaba abataka ne bakomawo wano kiyinza kityo okubanga bakomye yote bannaweza dde ne wiiki gavumenti eri neryoka egamba eremereddwa omuntu oyo kitegedde kitegeze n'obusobozi bonna obukwata n'abataka ne batamulaba erina obusobozi bonna obubazza nga bamazeeyo wiiki oba bbiri nga tebamulabye tesobola kulemererwa kwongerayo extension senga kibadde kyetaagisa ebyafaayo by'obujjanjabi tewali ddwaliro bamusawo asobola gamba mulwadde wakati mu bujjanjabi mpozzi ng'oli agamba nti obujjanjabi bwe tumuwa wano tetukyasobola bwongerako ne bagamba katuli ku lifaalinge mu ddwaliro eki era bw'ogenda mu ddwaliro nsobola okwegezaamba nti omulwadde bamuwadde rifaaro waliwo n'otamuwa rifaaro wabwe ne bagamba omulwadde nno olowooza abasawo tebaamugobya abasawo bamanyi okugamba muze mukyalo takyaweza wiiki oba temulina ssente mwandigezi ne mujjanjabirako ewaka kakatiza leero akabonero akaba kalaga nti ebyokujjanjaba biremye kati tugende ku byakijja kati ebyoyogedde ebyo ffe tubyogera abantu ffe abantu ba bulijjo ne mugamba omulwadde waffe tulaba mu musiibule tukooye tewali ddwaliro ligamba omulwadde wuuyo mumuzze ewakalemye paka ku lunaku olusembayo era abalwadde baddala abantu abaddala bagamba yafiridde muki kubyuwaliroeddwaliroomwezi kakati ebyo tebakulimba ffe endowooza y'ekiddugavu bibozi byaffe ffe tugamba n'essente nyingi tumula maama akutuse taata akooye tumuzze omanye abantu lwaki bagamba bagamba omulambo muzibu okutambuza so ne bagamba tumuzze mukyalo afire ku ki ku bijja kabaka tasobola kwamuleva eyo kakati ssaabasajja kabaka eddwaliro lyalibadde likola ligamba obujjanja bwe tumuwa wane waffe buweddewo tetukyasobola kwongerayo naye katuwandike recommendation nga bw'ogenda ka kliniki mukazi wo tugeze abadde azaala ne balaba nga tebakyasobola muhandolinga ne bawandiika ebbaluwa ga tugenda ensambya era ambyulensi n'ekuvuga direct wa ebbaluwa eyo gye batuuka ne bawaali nti ono emergency si byakusimba layini kakati ssaabasajja kabaka tebasobola kugamba nti tannawona eddwaliro lyamugobye addewa addeeka adde uganda ekyo kyenkujagala okugamba ekyo kyolaba kyeboogera kiyinza n'okusuwingisa eddwaliro ne lisasula obuwanna bw'ensimbi olagajjalidde obulamu bw'omulwadde ne gavumenti yenyini eya namibia erina okuba nga etusasula ng'ogyeko na gavumenti eddwaliro lyennyini boodi n'abalikulira oba olagajjalidde obulamu bw'omulwadde kubanga mu bujjanjabi omusawo alina okuba nga afaayo nnyo ku bulwadde ku mulwadde mu mbeera yonna so ebigambo ebyayogereddwa minisita Okello Liem nganze Faruku Ali ku ntegeera yange ne byensomyeko ndowooza nti byabadde byakulengeza bwakabaka bwa Buganda kutyoboola kumalamu kitiibwa n'abantu ba subjects aba Buganda oba ababadde babanja kabaka nakwongera kusiga ekifaananyi kiri ekirala ekigamba nti ababadde babanja kabaka badde bakoze bubi nnyo ne basiiga Namibia ekifaananyi ekibi eri ensi kubanga olaba abitandikira ali ku bataka ne bagamba omukulu n'agamba abataka bavudde wano bafuuse baddiikuula babakubeera wano nandibayisizaako ez'okulubu n'alibadde nakikwasa dda amaanyi naye ng'ojjukira bulungi abataka nga tebannagenda Namibia basooka kubuuza ku mukulu yennyini amawulire gaaliikinga nga bagamba okitiibwa Joyce Ssebuggwawo yabatwala ewaani ew'omukulu bagende balabaani kabaka najja n'atuwa ne sentimenti egamba nti baalabye omukulu bagende balabaani kabaka kakati diversion zozuulira diversion ku diversion so ndowooza kikolwa kya butiitiizi eri bannaffe abakulembera eggwanga lino tetusobola kutambulira ku propaganda and blackmail obudde bwonna nga tuzimba eggwanga tulina okuba strategic tulina okuba straight buli nsonga yonna era kubanga emabega ebiseera bino owulira nti bategeka amatikira ga Ssaabasajja ag'emyaka 31 ndowooza tewali muntu asobola kutuusa mu mbeera egamba bategeka amatikkira ga Ssaabasajja ku leva eyo nga gy'ogalabako kitegeeza kabaka baali baalaba dda nga alabika anaatera okuwona era nga ajja kubaawo nga ajja kukola ki kubaawo
ngajja kola ki kubaawo waliwo emikolo mingi gye tumiisinze olw'okuba nti omutana takola ki tali mu mbeera ye so ebintu byonna bye twogerako amazima gali nti birina kubanga birambulukufu naye olw'okuba ggwe mulina kye mwagala okwogera n'okuyisaawo n'okwongera okunafuya abantu mubaggyeko rights zaabwe zibanja omuntu okusaba omuntu it's a right talina kyaba asobezza talina gwalumizza talina gwakubye talina gwakoze eki kakati olw'okuba nti bannaffe kubanga zazala okumanya bannaffe bano boolaba ebintu bya bizibu nnyo olina gamba njagala kuwaka ekigambo nalabyeko abakulembeza ng'agamba kyemuliko Rwanda Kenya can't be like Uganda nkuwa ekigambo n'omugamba naye kikyolowooza ekiri e Kenya kitasobola kutuuka Uganda kuswabira bakawo omuarabu world era nga buli muwarabu ng'agamba ebyo biri Tunisia ebyo biri kyali Egypt betunuzia nebigenda Libya nebigenda Sudani kagundi yako ne kagira kakati bayita Arab Spring kakati gwe bw'ogamba nti ekiri waliwo ntekisobola kujja simanyi nti oba weesize oba olowooza gwe oba oli moto so ndowooza nti ebintu ebimu tulina obikola mu mbeera gye batera okugamba bannaffe eyakisajja ekikulu naye nga si kutyoboola katusooke tujje minisita mu mbeera eno byannyonnyodde ku ssimu biki ebyo tudde wali ku kiwandiiko kya Namibia yennyini guno si gwe mulundi ogusoose mu nsi bannayuganda okwekalakaasa mu nsi ez'enjawulo ku ngeri emu oba endala tulabe bannayuganda bangi nga beekalakaasa mu nsi nga Amerika nga batuteeyo abalwadde abakulembeza abamu nga balwadde tetulabangako gavumenti ziri ez'amaanyi nga zigamba bannaayo olw'okuba muno mwekalakaasizza tubateeredde omuntu wammwe kyekyo kyogambye teri ddwaliro ligoba mulwadde tewali lwaki ku kabaka abateekalakaasizza kiri awo nnyo babanjiza bubanja Namibia eremereddwa mangu nnyo gavumenti ya Namibia nafu nnyo erina kinene nnyo kyefiirwa ku nkolagana yaayo ne n'abannayuganda like sikitegeera kubaŋŋamba abantu bangi beekalakaasizza mu nsi z'abazungu nga bagamba temukomyawo wano abakulembeze okujjanjabe wano nga tebazimbye malwaliro waabwe okitegeera si mu Uganda si bannayuganda bokka ne mu nsi enzala Senegal baani mubalaba tetulabangako gavumenti zeeyo nga zigoba omuntu lwakuba mukulembeze mbu bannansi bo beekalakaasa wano so tetusobola kujjanjaba kyobaana nabadde njagala okubuuza Faruku omuntu nga mulwadde ebyamateeka nti visa ye eweddeko biba bikyakola kakati kiri kye mbadde ngezaako okugamba nti waliwo ebintu ebiri automatic nga tebyetaaga nnyo namateeka mangi kitegedde kubanga omuntu baba recommendinga nti mulwadde era ndowooza abakulu abaali tulazeeko visa ya Ssaabasajja Kabaka singa kibadde kisoboka nga bamazima nkubuulira singa babadde bamazima ebyo si byagobesezza omutanda kati mwagala kulabala ku visa wuliriza anti kasita otandika wuliriza zadero kasita waliwo ebintu by'otandika okwogera kasita olaba omuntu nze nsobola okuwa ekigambo omuntu n'omuwa emitwalo miliyoni ya ssente ng'alina by'alina okugula natandika okulaga nti ssente z'omuwadde tezimala naye ng'obadde olaba zirina okumala amazima ga Katonda mutandika omusaba receipts leeta embalirira tulabe accountability kakati kino kye twogera bakita accountability sisuubira nti omutanda ku levo ye era njagala kukubuulira nti Namibia esobola okubanga yamuwa visa just ya myezi ebiri oba esatu cause amawanga tugalaba agaakuledda ku levo ngeya medication ezo egy'emyezi ebiri bagiwa bantu ba tourists tourists naye omuntu agenza okufuna obujjanjabi bw'otalinaako time frame bw'otagamba nti omusajja bagenda mulongoosa kigere bamale bamukomyewako bagenda musalako kantu omuntu ali mu mbeera gye bayita mental disorder mental disorder no one can give it a time frame abasaba basobola okugamba kale tusuubira wakati w'emyezi mukaaga oba ku mwaka we shall monitor his progress and tujja bawa update tuliwamu naye
gwe nogamba munno omutanda simanya Namibia okusinziira ku gundi zaabwe ezifuga ebya visas omuntu wamugwira tasobola kubeera wano myezi gisukka ebiri nebwe kibanga kituufu si ku level eya diplomasi mulovanga mulwadde kulevo ya kabaka engeri kati nze omanyi kati nze nakava ebulaaya yesebo mukama ding dong katwaliwo abagamba naye ekisajja ekyali nja ku nyonyi nze we naliyo bampa mwezi mulamba kati nga nze muva bulaaya wammwe naye nga sinnabitegeera wali muki wali ogenze kuki kulambula bampa omwezi mulamba naye namalayo wiiki bbiri okitegeera endala gaapo nenje balekera kali kabadde kakusaagamu bannaye kyemmanyi bagenda kuyomba njagala munyambeko okutegeera waliwo we nawulidde nti diplomatic visas tezibaako tayimu tezigrating expired abali ku final channel mbeesiga egenda mu nsi zonna America, Hong Kong, China, Sweden, Asia mu Buwalabu yonna tulinayo abawagizi baffe njagala batuyambe diplomatic visa ebeerako nayo tayimu furemu ekirala ngegwako ne bagamba sebo gwe diplomat daye wamwe ekirala zanero era omuntu nga mulwadde bamuteerako nti no tukuwadde visa ya myezi ebiri era ne balaga nti tewaliwo option ya extension wabatawonye abali ebweru mutuyambe kwene ensonga naye zanero Namibia wasooka ne tugizalaba naye kati naye zanero njagala kukubuulira era waliwo ekintu kyenziraawo nentuuka olunaku linnyi n'ekigambo kye nnagambako abakulembeze bwe bagenda eri olwengo ne batandika okugamba kasita ono aleeta ne mulya mwenna ne ngamba naye bano be bakulembeze be tulina okuba nabo abakulembera eggwanga lino amazima are they worth to be our leaders naye kati bw'owulira minisita okero liyemu te minister nze simunenyanyi uliza zanero ngubirira kiwandiko kyasomye ati uliriza nze ensonga zino njazoogera ko nyonga sinza kuba kulembeze ba katambalo woyagadde okajja naye wenjagadde okajjayo abakulembeze bano zanero olumu ngenda nemba tuya ne ngamba oba amazima ga Katonda wano baliwo tebalina kubaawo kubanga atege mazima n'ogamba omuntu batakozesa common sense oba tebasoma kimala tebakola research ku level nti bavaire babateeka butezi mbifu zaneno njagala kujjukizaako ekizambo olina ekigambo ky'obadde oyogerako nti abantu okwekalakaasa tulina wano abantu abagenze mu malwaliro nga nno naba gavumenti ojjukira bulungi previous speaker Jacob Oulanyah bwe yalwala abantu nno tebamuyinaako nnyo na buzibu naye ekigambo kye baali bagamba abantu baali bategeeza kubanga yafuna special flight ne bamutwala mu United States of America ku bujjanjabi ne bagamba nti sente eza spending wakujje zaalinga mu buwumbi kituufu okitegedde abantu ne bagamba bwe mubanga mugamba eggwanga ddungi nnyo lwaki mmwe obujjanja mubufunira eno ng'ate mmwe muli muyiiza mwe mukwasa amateeka mwe mwali badde muteeka okumakya ne mugamba eddwaliro liri lwaki tebasitereekamu gundi gundi ebikozesebwa facilities buli muntu nasobola okufuna obujjanja kubanga kati munnayuganda atalina busobozi bujja mu America yakole ki yebake mu nyumba affe kyebagezaako okutuga era gwe obulwadde bukuluma mulago neegamba nti bannaaye kati gwe weetaagako genda India era bannayuganda bangi nnyo bebagambye endwadde ngeezo nakugamba weetaaga India obukadde bisatu nga nowooleeta era bannayuganda bekalakaza atambula butambuzi nadda eka n'afa mpola katonda nazza bibi bannayuganda bekalakaza ku embassies nga balaga obutali bumativu bwabakulembeze baabwe nga bagamba let him go back home yabafunira buki obujjanjabi naye era gavumenti yayogera ebigambo bingi neegamba abantu baagala kuja enkolagana y'amawanga biki abantu bagenda kutuuka tebakyasobola kugenda mu nsi ezo bagezaako kuteekawo obuzibu ku malwaliro n'ebirala twali tukyali of recent honorable Patrick Amama Babazi yali UK wamulaba yebiseera ebyo yali mugonvu nga tasobola nakutambula nga atambulira ku miti ku bugundi migo waliwo obwo obusapooti buki abantu bannayuganda ne bagenda ne beekalakaasa ne bagamba bano abakulembeze babaddewo centuries and centuries
tochikubye nyo eh century eh nkara wadde banga den eh centuries olide magovya olide na ye sente bazifunye kantu gambe ne zeba bye bonga abantu ne facilities zina tisi bali study way Uganda abantu bazisasulira otagenda chimugamba ngati si yabwa nanyini nenga people can access it at least yabasobola nga wola bana amasomero ga private ndi banaki government ega musomere bwerere nayo tunulayo no gamba naye kati omwana mutwala kukula noyingira akakadde nosasulira ku private kubanga gamba ndi wai kubanga zanerere kan kubulireko olumu bannaffe ekibalemesa okugenda okufuna obujjanjabi malwaliro bagenda ne bakera ne bakumachane bagamba nti obujjanjabi bujja kumalawo omutwalo gumu ogwa dola nogenda okulaba expenses za transport nazo nga olumu zingira mutwalo just ingeza kubogeza sigamba exact figures kati atenga omuntu eneyetagako ne support abamutambulirako nabongo ogenda okulaba ensasanya yabwe nabonga bali mutwalo obagumu n'ekitundu hotel fee ogenda okulaba omuntu talina passport mama we yamujanja bava mukyalo kakati ogenda kulaba omuntu expenses ze yeye ko omulwadde zingira mitwali nakwemeka kwetano naye nga singa facility ebadde mu Uganda ekirene nnyo yali badde malawo nga kasanvu oba mutwalo kale okitegedde kakati kiri kyenvadde nkugamba nti at least bano bannaffe abakwayalinza obugagga ababbye ssente z'omuwi w'omusolo kale atukwatibweko ekisaagambe facility eno kangiteekewo wali zanero bwana atasobola mutwalo gwa dola bwana atasobola hotel fee eya tiketi nga n'abantu be tebalina busobozi bufuluma gwakati bwabaana tasanasobola mugundi za mutwalo gwa dola anafuna abantu abakontrola contribution omutwalo gusi gwanguwa okufuna okusinga etaano omutwalo mwanguwa okufuna okusinga etaano kuba tulabyeko abantu nga basaba buyambi bamusaba emitwalo ena naye n'afunako ogwo mu kitundu n'afa kakati kyembadde ntegeeza nti bannaffe bano ate si engeri gye bafunye ebyobugagga bungi ssente baziri mayumba ziwumba buli gwe bakwatako bamusanga n'obuwumbi bungi batwala abaana ne bazifuuyira ne bazaanika babajja ku universities eyo singa batuyamba kwezo ssente ne bagamba katuzimbeko eddwaliro wano limu abiri asatu abantu abanaasobola ati su contributions banaagagenda munebo kye bakola bebalwala omusanga mu America omusanga Germany mwami Museveni tomulaba bagamba ye abasawo be baliki kubanga ye asobola oku affordinga ssente ezo dosi kisobola n'okubanga kya security nti ndina obujjanjabi ndada bufuna bano ng'abasawo basiba beekalakasa bongera omusaala ng'abagamba muddeyo mukole obasuubira otya omujjanjabi zanero kyogambe kya bujega kitya tosobola kuŋŋamba mwami Museveni mu Uganda n'ebweru wasinga okuwangalira obudde obungi wano kati oŋŋamba otya nti wanitalina security okusinga ebweru w'eggwanga era osobola okuteekateeka abakulembeze nga bwe bateeseteese bannamagye baabwe kyogamba bannamagye abamukuuma abajja mu America oba abajja Bungereza netwogera oyinza okugamba bannamagye abamukuuma abajja Bungereza oba mu America era tosobola kwesiga abantu babbali kusinga babo so nze ndowooza bali badde bateekateeka naye ensonga zonna nga ensonga ya Namibia nga tukyagyogerako nnyo kyongera okulaga amaanyi g'abantu kyongera okulaga bannayuganda bongere okutegeera nti amaanyi gonna era kyongera okulaga bannayuganda nti eggwanga lino liri mu mikono gyammwe kyongera bannayuganda bateekamu amaanyi bamanye obuyinza bwabwe ne kiki ebavunaanyizibwa ku ggwanga lino so gwe kyogezaako okulaga wano between the lines nti wadde ebiwandiiko byafulumye nga biringa ebiraga nti omutanda okuddizibwa wano abannayuganda mwakoze bubi okwekalakaasa gwe ogamba ekyo kyabadde kyakuba nafuya byabituli bongere bwongezi kubanga bastandinga n'eddoboozi n'amaloboozi gaabwe kasabala banga ekintu kiina eddaala kye ligattako kubanga zanero from day one ojjukira bulungi Ssaabasajja Kabaka mwami Museveni okutuuka okutegeera nti Ssaabasajja mulwadde era ng'ali maloboozi g'abantu kubanga yagamba I didn't know that the king was sick saamanya nti Kabaka yali mulwadde naye mbiwulidde buki buwulizi
chite goroza mauli ya gajawa. Era mubana. Mu public. Era chone chite kake mbeira kabaka nageno na janja bibuwa. Eva macha abantu ambagala chite kaku chika kanya. Nti haa muleka ananyo mukola chi. Na ya mazima gari nti eje bintu vyo nama lobozi monsiyo nagagatako. Kakatiba na Uganda. Oriale mebaka kanya. Sima bie mwogera, sima tebina makuru, sima mulekana, sima muliba yaye, sima muliba njiba njaga. Muka nula maso, sima nya muliba, sima mulodokai. Mugu wako babidi. Kakati ababa yaye, ba mulodokai, abanyube njaga, abata ina wabasula, abata ina chakulia, abata ina sente zituwalaba na masomero, abata manyi chachi dako, beba na Uganda, ere nseno yabo. Kubanga obenjogerako ba constituting ebitundu olumosi kyenda ku kikumi ekyaba buli muna Uganda ekyaba na Uganda obenjogeddeko bebagwa mu bitu ebyo batamanchi dako abana tebasoma tamanchi analya tamanyi wana asulo obenchalando lya mugoba those people bali ebitundu kyenda mu bali ebitundu kyenda ku kikumi mu bitano kitegede ebitundu bitano ku kikumi abina sente za muna Uganda ne bali myaka emeka they almost 60 plus Kakati, where is the future of this country? Future gwanga lino eri mijiji mitojiro gye nkugambye. Kakati bano portion y'abano 5% bali adebya bali mukulya ni ebya bannansa b'emyaka egimito. Balemedde ku mujiji ku mulembo gutali gwabwe. Kyovola ba mawanga agakuze gafuba nnyo okulaba gasembeza emijiji emito muli wamu. Njagala tumalirize ensonga eno eya Namibia. Ekiwandiiko kino ekigendererwa kyakyo kya kunafuya ababadde babanja exactly kye kigendererwa kyakyo naye ate tetwerabira nti n'obujjanja bwe bwogerako bwava ku bantu kubanja nga bwe nkugambye so tetulina kugwamu maanyi nti kulaba Namibia yaganye okwongerayo ate ebyaddala gw'ogamba teyaganye kuba tekisoboka wabula politics azanyibwa eggwanga the minister of internal affairs zino kusoka nezifuna okuwabula okuva mu basawo owulira singa tugeze omukulembeze wa Namibia tugeze muswati abadde bamujjanjabira Uganda government esobola kera kumakya neegaa muswati mumufulumye ng'akyali mulwadde basooka ne bafuna okuwabula eri abasawo kubanga waliwo recommendation ezakolebwa waliwo kye bayita international relations ezo ezino kukolebwa naye kisooka mu byonna bagiyita protection of life kyobolaba omuntu adduka wano nava wano n'agenda kwemba senagamba nze newaddeyo wenzirayo agenda kunzita tebasooka mugamba katisooka deyo tukukime bagamba beera ekisooka buba bulamu bwa muntu you have to protect life. That person is life so, mu mbeera yonna mwami Museveni bwava n'agenda mu Amerika oba Bungereza ne omwekalakasa Bungereza yebe soko kuvunanyizibwa ku bulamu bwo bwa Amerika. Ne bwankubadde alina omusirikale. Era kyonna ekimutuukako gavumenti ya Amerika enenyezebwa oba Bungereza. Kakati kyonna ekituuka ku Ssaabasajja Kabaka ng'ali Namibia. Tebatenya gavumenti ya Uganda. Ky'ova olaba bakugamba bamuwadde obukuumi. Abataka baleme mutuukako. Kati tumanyi oba abataka baadde bagenze mumutwalira kisimanyi. Naye ekyo kakati n'eddwaliro. Ekisooka divunaanyizibwako kulaba ng'omulwadde waabwe kubanga saawa ezo omulwadde abawaabwe omulwadde afunye obujjanjabi obumukkiriza okubanga avaawo nga mulamu kubanga yensonga eyamuleeta obanga mudikireyalinze nti tukoze buli kisoboka okuganye buweddeyo mumwongere waggulu mpozzi zanero nekano njagala kayisaawo mpozzi nga Namibian government obeddwaliro lino lyagala tulaga nakyo njagala okinootinge bulungi era omukulu njagala ntunuzeemu kamera bulungi nakyo nkyogere mpozzi ng'obujjanja bwe bawadde Ssaabasajja Kabaka bakakasa tebukyasobola muwonya obujjanjabi nga bwe babadde Kabaka bamaze okkakasa tebukyasobola muwonya nga banoonya escape route escape route ng'egamba nti abantu bakoze nnyo demand abasaba bagamba nti amulana omuntu tulaba tewakyali kyakkola katumuwe jasi okusinziira ku mbeera ye katumuwe jasi pain killers tunoonyeyo akateeka keteekwasakwasa mukama waanaakola ki
wana muumuliza mpozi nge kibagalo tugamba kachino nga bachadde nge eche kwa sonti ah omuntu bade bamujjanja bane mutadde onyo demand egwanga mulira bisiza nyo mungeri bweti kanadi sazeo limute kubanga nechisokera ddala fabasinga twagamba kabaka ina kuba munsiza abazungu cheche mutwale namibi ya mudungu ojiregera abantu abasinga wano ku mutimbagano ne wano mu Buganda ne mu Uganda they were more comfortable kabako kuba Germany okuba munsiza ebulaya zonna gamba nze nawe kenyini nangi kenyini hey. We abanga politician MP ajanja baba munsiza abazungu atoro kabaka asinga byonna wacha janja biwa wali I was doing research na baada nkola research kweli edwali namibi tuleke mu bulesi na techisus na ye because ngabwe nkugambi statement ye jensembezayo it is very important ngo omuntu asobolokera ku machanga no escape route wachiviramu na agamba au musajja bamujanja bye kirabika tawacha asobola kufuna kidawo kani baleta agabozi boza agonti aa mubangiza nnyo omuntu wa mukatumubawe ne wakubaleta nawona nenga tekisoboka kale katugambe nti bwe kiri oba bwe bagambye nti Namibia eremereddwa emusindise Uganda kabaka alina abantu be amanyi ga kabaka abantu we kanyini wano wagamba okubala abantu okusembye okulaze nti kabaka yasinga okuba n'abantu bwe kiri we tubasobola okuganya tafali elizimba bugwe oro etafali lijanja bakabaka lirinzo bula okumutu ala munsi za abazungu ezisinga kandi kye kiri kye nkugambyeko kozi nga abasawo badikire ali nze nti obujja tewacha ali bujja busobola kola ki kabaka kabaka yomu kuba na Uganda abasin ali kai na Uganda singo obugagga kuba baba wakatonda ekigambo kitegedde abasawo basobola kudikire ali abasawo te bali na lukusa ludikire ali ngeri kabaka anti nkubulide batuleke basobola kulaba nga tochi asobola kugira ne bagamba mu college just maintenance bye bintu byo ulira nti omuntu ne era abantu bafira mu ki mudwaliro ebagamba gundi ezasembe yafudde ngaalika abantu be mabbali wa queen na ne muntu omuntu kulevonge ya saba sajja kabaka obo mtu yenna kuleve nene ero jukira bulungi tagoba ku busonga bwa visa ako ka ke kwaso speaker yenyini Jacob Oulanyah omuko omuvanyuma ya gwera muwa America muji ngira abantu bekalakasiza ngatende bekalakasiza mulundi gumu ngabekalakasize banga lyo nakubandika kati bachekalakasa na ye tebagamba nga konti no government zeze nsi kasa embassy yakera ku machane ne mukiriza ingira mu America abanabya bufuzi abalwadde kuba abantu basi bekalakase Canada kasa gwanga lya America lyakiriza na ingira mu America ne dwalyo ne mu admission nakirizibwa kuyingira kiba kiwedda aba mikono gya basawo abantu abala ne bakola batya bayino muwa protection mbera yonna era obirabye ne bano benkugambye era mama mbabazi yava ebungereza nga ateredde pozi wali wabali bekalakasa era neyo iyi kwa mama mbabazi bekalakasa kati olaba bungereza baje kalakasa zako so kati nzendo chensubira nyizo okuba omukyamu oba omuntu nzendo nsubira kabaka yakomawo ddala nga emikolo gino egyamatikira asobola okubeera nawo kyobola boli yagambye wabaddewo yabadde ategeka emikolo ng'agamba kabaka yatugamba obudde obw'okudda teyatuwa tayimu naye asobola okubeerawo anti kyekiri kye nakugambye mu kusooka nza okuba tewampulidde bulungi nakugambye amawulire agasooka amatu gensobola okulowoozaako gabadde gali nti treatment ya kabaka obudde bubadde ebadde agifunye neggwayo ngaateredde era nga alabega nti ali better from the kavidiyo kali bwe tugamba nti kaali katuufu era kaalaga nti yali better than before mu kavidiyo you understand yali azeewo ngaera n'ebigambo kati abyogera bulungi singa before kakati bw'abanga ali mu mbeera eyo ebatulaga kitegeeza tewali nsonga lwaki abakulu bagamba nti aye eddwaliyo likoze eki limugobye limugobye era baganya okwongerayo visa ye ne woyongerako ka video kakati kironga akomawo okajukira we yagamba munda bamutya yalage ssanyu yalage ssanyu era likulaga waliwo omuntu ayogeza obugumu obususe obutali bwa bulijjo wa before yali alaga nti ali mu fear so bw'olaba body language yako ka video munda bani nakyembadde kikulaga buli kimu kiteredde so ene balwa ya Namibia
Just yagala wagazi. Naye na maybe asika kasa nze sagala nyoku nze six kulaga ati mwakoze bubi okubanja. Naye woda ye mabegano ngama ne ka video ka kati kironga ya kavaje yali. Kuba yagenda ka video ne kajja. Waakoma wo okwogera ngakomyewo after ka video. Body language ye yalaga ngo muntu awangudde. Ajubiratinga. So esanga kabaka yakoma okwolo. Ngajali. Aiza nokubate yakoma okwolo ngakomyewo muzine nnaku oba kuba kabaka kabaka is a diplomat. Ayitayita mugundi yabo na Katikiro si diplomat. Naye diplomat. Sina gamba Katikiro is not a diplomat. Bwema njogera kabaka ate sagala oteka Katikiro. Bwema njogera kabaka zanero sagala oteka Katikiro. Bolide. Olide sebo. Tochidamu nyo. Bwema njogera ku saba sajja kabaka. Ronald Mwenda Mutebi. Poleta Katikiro. Katikiro soka na debali. Bano sio wakanula amaso. Wanache bayita ranking. Bobo yogera ku president uliliza. President bobo mwogera kati vice president bamwogera ko. Sebo nimba. President baba mwogera ko vice president bamwogera ko. Tulaba video eno ngatulabika ubi omusajja yarwadde tulinda gwe twaleso omutyuba. Yavudde ojukira abachuba abali bajjo kujanja ba abana Uganda mukomi. Ono omuntu amusigaza. So zanero lwensonga ezo. Nze nsubira nti kabaka ayinza okuba yatuuse mu ggwanga nga mwali obanga ali mu transit. Naye kyonna kye kiri abafulumiza ekiwandiiko bagamba twagala tulage bano nti nno kyabadde bakola kikyamu. Kyabadde kikyamu. Naye nga bannayuganda nyongera obubakakasa. Mulemereko. Temuddamu olita tewabawo omuntu yenna abatiisatiisa nga muyina kye mwogerako nga kikwata ku human rights. Nabagamba ko lugyo muri utakola nabagamba hichi kama kibaita justice. Obwenkanya mu buli kimu. Kale esonga ya kabaka ne Namibia bwetu tujikubye mu torch. Wali we esonga ya dini rubowa. Sava. Abauli legano na golo akubaga gudde obukwi. Eno story yandi badde yo kana kato jiisewo. Bwe binabi kyagama tujja koma wo. Saturday tu dini rubowa sava. Atunka ne senyoni lop ngira ya gamba lop yezibika 1.7 billion nakuzinozo nakola shonga ayomba avuma agamba kuguna omulundi ngabo yasubiza okusanyawo nup katandike basika mu omuku omu yagambye tevusindika bafutu soja okumwanganga ayagala ndowooza principle yennyini atutuule wali. Sajja yalesazi amaanyi ddiini. Ddiini ensonga ye ogirawo otya. Nagano byogerako paka nga bituuse mu kkooti. Era olwaleero mbyogerako kuba bigenda mu kkooti. Ate si yasavingiddwa. Ddiini lubowa. Yalabiddwako ng'asayininga empapula. Ddiini lubowa afaaki ne ssennyonyi. Era ddiini lubowa aze akola embeera zisitore mu mbeera bweziti zimumalisiza mu kkomera ne tetumanya we biggwa ku mulundi guno soko nnyonnyole munnayuganda atulaba n'okufocus 360 ddiini lubowa yaani kakati omulundi gwe nasembayo okwogera ku ddiini lubowa era wankyaza zaali ensonga za musajja w'ekiwaatule yali akyazizza omukulu gwe bayita Bebe Cool Moses Sali ngalambika ku nsonga z'eggwanga bwe yabuliza ekibuuzo era oli yagamba atya gwe wenkulaba osinga oli okutegeera kakati ebigambo ebyo fa balowooza nti abantu balina okuba mu layini mwe bagwa ne tumwanukula tetwabatyoboola ne twagezaako balambika ku nsonga entuufu bwe balina ozikwata ku lw'eggwanga eddungi era nsuubira obusimu bwayitingana bwali bungi oba kusaidi zombi nekiwaatule simu bwatuyitayitamu awo nene tugamba era emba mumanyi sikyayogerako w'ekiwaatule namwesonyiwa kuba nagamba ensonga ezitalina makulu siziwa makulu ddiini ono twali twamuvaako era nali nagamba naye buli muntu bwewataba mumazina g'enkima olina okukkiriza emikira gikukooneko kakati ffe mikira egiyina omukoonako eddira nkima ndowooza sekanjaka era kyova olaba ngambye ggwe era kyova nti ogambyemu nnyo nti ffe mikira egiyina omukoonako ate ffe mikira sijye gino egyekima emigonvugonvu ajaffe giringa nzo gisiiwamu gisiiwa ate gikaluba kakati ddiini lubowa
bana Uganda nyizo butabanyu najidirwa kuba basinga kati bamutegedde na yeddini njagala muogera ke bigambo ensi eyongero mutegeera dini bwa abadde munna mawulire akoze ku mikutu gya mawulire mingi omuli NTV omuli BBC omuli NBS omuli CBS ewasinga abadde reporter na ye njagala muogera ke ebirungi dini aine doboze eri unique mu bannamawulire abalina amaloboozi agali unique si bangi omanyinza zaneno njagala kuwulira nakugamba nti omuntu nsobola omumulabako ekirungi era nenkyogera mu bannamawulire betuze ebiseera bya ddiini kyovola yayitimuka nnyo yali alina engeri gya lipootingamu amawulire ng'ogiwulira ddala tonation ye kwalaba ddiini n'omugattako waliwo omulenzi omulala we sokondeka ennyinyonnyole anku ddiini kakati ebiseera biri ebikadde zambali abantu abo waliwo ono omusajja we NTV bamuyitaani oyo omukulu omuddugavu oyo omukulu atotola eggulire oyo we NTV mwerabiddemu waliwo Proscovia owa BBS oyo omuwala sebaali bangi kati ebiseera ebikadde bya ddiini Samson yani owe NTV oyo omulenzi mumanyi erinnya agigenze ali alipootinga g'Oluganda kati ddiini yali ali mu bantu abo betulowooza nti toning ye yali yanjawulo era bannamawulire abo tebatera kulabika nno era yali outstanding ebiseera ebyo yaweerereza so era abantu ddiini baamumanya nnyo olw'ekiki yakolanga amawulire ago naye ddiini azze ebintu bingi bimwetoloolerako ebintu ebimwetololeddeko bibadde bya mawulire agalumba abantu ku levels ez'enjawulo mu bantu abo ddiini twamulabako omwaka gwa 2021 nga ojjukira bulungi amawulire agaasaasaana nnyo yali alumbye Barambarugahare mbadde nkutegeeza abantu mwe yali agwa bali mba Solomon Kaweesa Bazambali Proscovia ono wa BBS tebaali bangi tebaali bangi Carlton Scovia gwe mbadde tebaali bangi ne toning yali nnungi ng'abantu bajyagala naye mbadde nkugamba nti emyaka gigenze giyitawo waliwo ebintu abantu bagenda bafuna mu bulamu bwabwe ne batuuka olumu ne bava ku mulamwa kakati ddiini simanyi kikyamuyingiramu naye ddiini yali lipoota owa ddala ne bannabyabufuzi ab'amaanyi naddala ku ludda oluvuganya baali bamwesiga era nga bamuintervyus ezaddala nga balaba omusajja ayogera ebigambo ebyensa n'emyaka gigenze giyitawo abantu bagenda bakyukula ebigendererwa tamanyi twamulabako 2021 ng'abiisanya n'omwami gwe bayita Barambarugahare ng'agamba nga claiminga nti Baram yali abbye ettaka eziweza yiika zirukaaga mu ssomero lye bayita Namasagali ery'ejjinja olimanya eryo kumanya masomero ag'ebyafaayo ago Namasagali oba college oba secondary school Namasagali college kakati Barambarugahare n'amuloopa omusango era bwe yamuloopa omusango ne bagukola ki ne baguyita mu Buganda gundi court Buganda Road court ne bamukwata omujjukira bulungi ebifaananyi byayita ne bamuteeka ku mpingo n'alaajana omenya emikono biki ensi yamulaba naye mu musango ogwo mwalimu n'omusango emirala egy'abantu be yali amaze okuba ng'ateekako embeera mu bantu abo mwalimu omwami gwe bayita Kasami oba owa front beach eyo front page bagiyita batya Waterfront. Ng'agamba Kasami yatta omu ku bakozi be n'agamba nti omukyala Irene Namubiru ye yamuyambako okutwala omulambo nga ddiini byayogera mbikugamba byali buli everywhere era n'agamba nti Irene Namubiru
yomu kuba benefiting wo mwami Kasami. Mm. Kakati byagwa bitebyo. Dini amawulire gagamba. Mm. Yakubira Kasami nga mugamba kese eno egenda maso. Mm. Okujiku jako nendekera okudda mu kwogera ko. Mm. Njagala milioni 10. Mm. Mm? Bachita bati echo? Blackmail. Si Marisan blackmail. Era byebyo. Eh. Extortion ibi eh. Propaganda bichi byonna. Mm. Ogwa Balam Barugahara. Yagamba Balam ayagala milioni 5. Okolekera omuwandiika ko. Anti byenkugamba abantu abali misango byagenda ne mu court. Mm. Era obujulizi webuli obwenkomeredde. Eh kuba sogera so njwanjwa. Tafe tuluka akala bujulizi. Ah sogera njwanjwa. Mm. Owulira sebo. Mm. Amawulira amalala. Dini yali agira ku Sudiru Paleria. Mm. Waliwo Sudiru Paleria saga y'omukyalo bwa bajulirako. Mukyala we simanya ayagala mtu alako bintu simabichi dini n'ajiyingira. Era amawulire gali kigagamba dini yasaba Sudiru milioni 3. Eno bajita the final channel 360. Yeah. Program bajita between the lines. Mm. Ajirika ali mkuu ensonga zino bajita Faruku ali mu Namasaka. Mm. Ebigambo byenjogera mbiyimirirako. Achaziza eh. Nawe nawe yogeranga dini. Ah ah. Sawa kati ya kuleta bujuri. Aletogezako nonteeka mweye ensonga. Ngamba. Ogambo byimirirako naye bwagamba. Anti uliriza. Nze netu inzo kuba twaukana. Mwogere kigambo kye. Ah ulirize kigambo kye kimu naye bikolwa. Nkugambi ono asaba abasajja abantu sente alemo kuba wandika ko sitore. Kakati ensonga ya ono na ozimba mu 20 dini amalire geto sobola gesiga olwa extortion. Tugende maso tuli mukweleza abantu. Ii nange era mbuliza. Kakati ensonga zino zende mukutaputa. Omusajja aliga agamba nina kyemvuka. Owa eno fan eno chano jiraba. Mm. Chano ekukola ki? Final chano. Ewereza ki? Bantu. Omuntu wa wansi. Eh focus 360. Uh-huh. Kakati ebintu bino. Mm. Bebage na mu court. Mm. Ku Buganda Road Court. Mm. Balambo yawa musango gwagwa gutya. Omusango bagamba nti obujulizi bwabula obumulumeka kubanga abantu abasinga bagana ogenda mu court omulumiriza. Mm. Okitegedde? Bagana ogenda mu court omulumiriza. Mm. Era mu bantu benjagala okugamba abamu yali mwalimu ayiri na miru mwalimu Kenzo mwalimu bani nga bagezaako bakolako blackmail waddala. Mm. Naye ensonga esinga obukulu gye yasembyangayo mpa nkuleke kakati. Mm. Zanero oli musajja munnamawulire. Mm. Omulimo gw'obunnamawulire gutegeeza kujja information eyaddala ogiteeke mu bantu bagimanye. Mm. Wabula tegwinawo kugambira katugambe kale gana mauli egali matufu ge yali agezaako kulembeka. Mm. Begabanga matufu twali tumusubira okukola omulimo gwe njagala kuddako saidi endala. Mm. Tugambe bano yali aboogerako bituufu yali alina okugyayo amawulire mu bulambulukufu nga tayina kyasaba kyoja mu miro nga tasaba in return. Hey. To cover up this impa kino kitegeeza oba ovudde mulimu ethics amawulire ze gategeeza. Mm. Bwoba oyagala kukola omulimu gwo gutuusa bulungi togamba nti aa mpa kino sigenda kikola. Mm. Era Balamu ayimirira mu katambi n'agamba omwana oyo atawaanyizza abantu bangi nga abasaba ssente. Mm. Ku lw'amawulire agamu ffe tulowooza nti ga bulimba. Mm. Zanere blackmailing wa mirundi mingi. Omuntu asobola kubulaka mailinga nga waliwo ensonga nga wagikola. Mm. Eh? Nakugamba ogizibikira mpaayo akasente. Mm. Waliwo omuntu asobola kubulaka mailinga nga agaza kuwandika sitore etaliiyo nga bifumbefumbe. Bifumbefumbe. Mm. Akutiisetiise either omuwe ssente oba otandika okutambulira ku ntolize. Mm.
obirabye ko wano abantu nga bafumbi wafumbi bebibozi ne batandika okutambulira nga bolabiri mu parliament ndi parliament eyo government yali mbuyinza ifunye engeri gyeginyweza ne with the propaganda n'okubuza abuza nasige kifananye kirala mu bantu n'abateeka mu nkwawa zammwe nkwawaze kakati dini ojukira bulungi yali codinga kaka video nga agamba olw'essomero baita Cambridge Junior Primary School nga ligamba waliwo homosexuality mu ssomero eryo wakalaba bijjukira stories eziraba era ne bamukwata bamutabatya kyetwebuuza bamutabatya kubanga emisango gyonna gy'olaze giraga omuntu alina okusaavinga ebbanga mu kkomera awenzija kati ye ayinza okugamba bankwata naye bantabatya awo wonna wenzija era okutuuka ku kino kye tulimu olwaleero wetwagala otegedde abantu bano bonna benjogerako obawulira Sudiru Baramu wa frontline gundi Waterfront Kasami kakati tutuuse mu ngoli gye bayita ebisiyaga mu Cambridge Junior Primary School emukubi ku gundi ku masomero goloza nti gamaanyi era bw'osobola okunoonya kuba directors baago osobola okutegeera we bagwa Barokali byonna obyogere ekibuuzo nekiba bamota batya ku bantu ab'amaanyi we batyo wetujja ayogenda kusulawo obusuuzi dini twakajjayo emirundi oliriza dini ndi mu kukugerezaako kulaga profayiro ya dini n'ebimutambuliddeko kakati gweyagala nkuwe conclusion eyama nga tunatuuka ku bino byonna todduka mangu todduka kutuuka tobuuka kutuuka ku finishing line njagala kutuuka ku nsonga ya ssenyonyi eyassenyonyi njijjako waliwo omwaka sigujjukira naye ndowooza yali 2022 mugumu dini y'omu ku baawo amawulire agakakasa nti Lumbu ye yali akwatiddwa ndigezaako kukulaga omuntu bwe muli mu kujjako amawulire ge mugamba nti gaddala gali trusted tetumojjako gaddaawuliriza amutumye bujulizi awuliriza era ensongaanti wuliriza bannayuganda bw'ogamba siri mugamba gwezana gwoyinza okuba tomwesiga byayogera naye waliwo abakkiriza kati be ndi mu kusigira ekifaananyi bategere omuntu gwe twogerako omanyi mugundi tulina kye tuyigira okujjako adithi omuntu omujjako adithi waliwo be tugamba nti tumujjako adithi ye twamuvaako kubanga tali upright morale upright oba mu mbeera yonna yagamba ayina obujulizi nti omukulu yali yazze ku Turkish Airways n'egwa e Rwanda owulira sebo n'egwa e Rwanda bwe yagwa e Rwanda Lumbu ye bamuleetera wansi mu motoka ne bamutwala ewa Salimu Saleh Gulu era ng'akakasa nti geno Salimu Saleh yamuyina naye n'agamba ne Uganda amuyina kati muline tugenda bawulira amawulire agaddako era alabika dini yali akomunikatinga ne minisita okero liemu dini uliriza dini alabika yali akonekitinga bulungi ne minisita okero liemu noza engeri gyali ntaano gundi ntaano affairs minister kati dini noza yali munnamawulire w'ebiseera ebyo nga yaliikinga amawulire ago kakati awo ne tuvaawo dini omwaka guno gwe tulimu oba gwali guno gwe tulimu yagamba by June 2nd the National Unity Platform Party egenda kuba emaze okusaanawo era n'atutegeeza nti omukolo gw'obwekitiibwa Mathias Mpuuga e Masaka gugenda kuba akabaka nuupu olumosi ebitundu 8-10 nga bamaze okusala n'agamba bwe kitaabeewo ne intaneti ngenda givaako tuliwamu kakati omuntu gwe twogerako with all that information being given amazima ag'enkomeredde oba oyagala gamujjako otya
amazima agenkomeredde ogamujja kongo omugamba tuwo obujulizi kakera kansoke ntereze ensonga eno yasennyonyi msennyonyi ngenda muvujja kati mbadde profiling ani dini dini wali tumaze omutegeera stories amasimu njagala sente n'amakomera gayingidde nze nenkubuuza ekibuuzo afulumatya kuba emisango gy'abaakoze giraga omuntu ayinza okusibwa ebbanga eddene dini bamukwata kooti komera n'avaayo kakati nyina ebintu bingi byenjagala okwogera olwati awo munayuganda naye wayinza okugamba omusajja abanga byayogera si bituufu wendi awo avaayo atya kakati waliwo ebigambo byenjagala okwogera omanyi bannayuganda bano bola ababeera okwo ku tiktok ne babeera okwo ku zi facebook ne ku youtube ne bakyamuka omuntu ono simwogerangako naye leero kamwogereko omanyi bakyamuka nnyo abo boolaba abatulaba omugenzi isima nga tannaba kufa abantu waliwo abamwogerangako simanya ayogera information anyiganya ayogera bingi naye wano bannayuganda eggwanga lyenna asinza okulaba nti omuntu bw'afa ate bamupraisinga nnyo okusinga ng'abaddewo era omufu bamugeraagera nnyo nnyo nti wamaanyi okusinga ku baliwo abalamu ye Uganda gye nnaalabye mu nsi zonna era abantu nze ne batenda obujega batya anti wuliriza bannayuganda akwata vidiyo edakiika ya ssaawa bbiri n'asalamu akantu ka sekendizi 15 n'akwogerera ebigambo naye neerabira information yonna endala ebaddewo nti ono abadde avuma yali avuma n'ayogerayo kamu akamusanyusa n'ajjamu ako naye n'atategeera kinyuzi kya nsonga kyali ki Isima yagamba yali amaze okulaga nti ye ne sipiika bali omuntu omu bati ojjukira bulungi n'agamba omuntu yenna akwata ku sipiika ajja kufa naye era mu biseera ebyo yavuma nnyo Joel Ssennyonyi ojjukira bulungi mu ssaga ya Uganda Airlines ey'omukyalo ono bamutuulaki n'agamba ye ajja kufa n'omuntu n'atuuka n'okugamba ye waliyo ewantu gy'atakonkona waba mutulaki takonkona wa sipiika takonkona wa vice sipiika takonkona kitegeeza yali amaze okufuuka beneficiary yali amaze okufuna interest mu bino ebintu ebyali bigenda mumaaso kitegeeza bano baali bamaze okumwengejinga asobole obalwanira entalo kubanga Ssennyonyi by then ali mukosase kakati mu bantu be baali bamaze okufuna baali balina okulwana Ssennyonyi yali omu bayisima y'omu ku bo n'abalala ne bano baddiini we bajjira era eddiini teyatandise leero ojjukira way back n'agamba nja kukuba nnuupu paka wansi kakati bano bannaffe balina omuzannyo gwe bazannya be baamanya social media yeyina amaanyi ne banoonya abo abasobola okulwana entalo zaabwe nga boolaba kye tuliko ssaawa zino ekya corruption nti ababbi balina ssente nnyingi nnyo na kati baziinvestinze bwe basobola obbalwanira entalo ky'ova olaba omuntu akeera ku makya ng'anoonya emikono n'owulira nti ewaabwe wavuddeyo abantu abazze omulumba ku paaliyamenti bagambe munno naye abakoze bubi alina by'abakoze naye emisango gye yabazzaako gya paaliyamenti gya poliisi tuli wamu emisango gye bagamba kale katugambe nti yabazzaako emisango tetwagala muwolereza naye emisango ssekikuubo gye basobola okugamba nti yabazzaako gya paaliyamenti gya poliisi so bagende ku poliisi naye olw'okuba nti lino eggwanga amateeka tegali upright buli muntu kyagala kyakola abalina obuyinza babukozesa mu bubi basobole okumenya abalala kakati nga nzirayo wali ku kya Ssennyonyi Ssennyonyi ng'ali mu kosasi ojjukira bulungi twakuba Uganda Airlines kubanga waliwo Uganda Airlines ne Civil Aviation Authority Uganda Airlines ne Civil Aviation Authority bitongole bibiri byanjawulo kituufu kakati ebitongole ebyo byombi byali mu kosasi wa Joel Ssennyonyi ne babikolako ripooti ne bazuula abantu bangi abaali bafunye emirimu nga tebalina kufuna mirimu nga n'obuyigirize bwabwe bwa kiboggwe nga they are not given
jobs on melt. Nganaba kulembera bonna ye CEO omuchala ba muturachi. Ngabala gebi wandi kobye taina kuba CEO. Ebyo na nga joyo senyonyi. Anti kati sasiye ye bizula. Ye bizula. Aha. Kakati ebisere bejukira bulungi. Ngabwe nkugambye. Arabbi abayina sente nyingi nnyo baanoonya ababalwanira entalo kubanga Joel Ssenyonyi yajjanga mukulembeze nga information ye yonna eri ku mitimbagano era bwe baali bakunya abantu bano Joel Ssenyonyi yagamba ebintu bingi bizze bibaawo mu bukiiko buno ng'ensi tebimanya what we are doing buli kimu ekigenda mu maaso kirina kuba on camera ojjukira bulungi ensi neeraba abantu gwe banenya leero session nga bagiraba leero neddako neuli ne bayitono kakati abantu ebo bakizuula nti amaanyi gali nnyo social media ne banoonya abantu abasobola balwanira entalo zaabwe mu bantu abaanoonyezebwa baali balwanira entalo zaabwe mwe mwali abantu nga bayisima with all due respect mukama amuwe kiwumuleekyo emirembe saagala mwogerako mu kumugira tugende mu maaso ku mulala kakati ne bano baddiini mwebajja omanyi lwaki nkogeddeko nalabye akantu waliwo akakomoke batambuza simayisima ng'ayogera kwani Ssenyonyi naye ng'amwogerako mu bubi olwakiri kye nkugamba kye bali bagezaako mukuba nti alwanyisa bamuturaki ne Ssenyonyi yetalwanyisa bamuturaki yali agezaako okulaga accountability n'engeri emirimu gye bikolebwamu mu bitongole bino kakati era omukulu ono ddiini yatandikira eyo n'agamba bano bawoza balwanyisa nnyo obukenuzi naye nabo babbi kakati zanero ekibi tekirwana na kibi okitegedde ekibi tekirwana na kibi Joel Ssenyonyi bwe yamala okukola ripooti ya ku mukyala bamuturaki ku Civil Aviation Authority ne Uganda Airlines mu ripooti entono ennyo mu paliyamenti nezitabangana minor report yali eyo Minority report. Teyayina minority report. Kitegeeza abantu bonna abali kakiiko bali bamaze okukakasa nti emivuyo egiri mu Uganda Airlines ne mu Civil Aviation Authority gyali miyitirivu. Dini. Ku ngeri yonna gyakozeemu amawulire extortion namu kimukomera. Naye nkubuuza avaayo atya mu kkomera. Bwe tutuukira ku nsonga ya Ssenyonyi 1.7 billion. Ssenyonyi yateekawo kosasi nga kamera weeziri mu mawulire nga buli kintu weekiri 1.7 billion Ssenyonyi kikye yali abikka ekyo kyataalaga nsi ddiini kyagamba wayinza okubanga yaweebwa enguzi kuba enguzi bagikuwa kuzibikira Ssenyonyi kubwa kosasi bwe twalabanga buli kintu kyali mu kamera kati ddiini yagamba yazifuna kubikka ki anti kati mbadde nzegezaako kunnyonnyola wali wennyini ensonga gye tubadde tugambe ya kosasi kubanga yeddiini agamba sente omukulu baazimuwa okuzibikira information yali amaze okuzuula mu kosasi ng'agisibikira atu yebadde ku mawulire anti kye nkugamba kati waliwo gw'owulira propaganda and blackmail gwe twogerako nga omanyi waliwo kye bayita okutembeeta ekintu naye nga tekirina musingi ng'okinoonya omusingi gwakyo nga togulaba wabula nti waliwo ekifaananyi ekiri mu kutembezebwa nti ababaka oba abakulembeze babbye kuba waliwo ekitibadde kitambula kati ekisaawa zino kibadde kyampuuga miliyoni bitaano naye nga yakifuna because yali lopu kakati omusajja akugamba emabegako yakugamba nti ayagala kukuba kibiina kya Nuupu paka hands down kati gw'oddirayo ng'omulabi w'ensonga n'ogamba lwaki ono ayagala kuba kibiina kya Nuupu wansi oddayo emabega ogamba interest gy'ayina okuba ekibiina kya Nuupu wansi kati gw'osobola ogyebuuza zanero nga munnamawuli n'ogamba ayagala kuba mukulembeze no osobola okukyebuuza osobola okukyebuuza agenda tandika kibiina kya nti kino ekibiina kale nti ayagala naye okuba mu opposition naye kino kibatawanyiza nga bw'olaba nti Nuupu yajja n'enafuya BFDC DP n'ebirala n'ogamba omusajja ono ayina abamukozesa akube Nuupu
oba waliwo obubondo bw'abantu ababadde bakubiddwa nga bumwe ployinze nono abadde akulembera kiri ekyokunyigiriza oli akubiddwa nono tumunafuya agwe baluka aliwo okuba tochi mu nsonga awo wenyini tubadde ku bitaano ebyemasaka ogezaako okutegeeza nti abakubiddwa ku bitaano ab'emasaka abaali awo basobola okuba mu mugongo gwa ddiini nga be balwana byonna bisoboka kyova olaba mbadde nyina ekifaananyi kye nkugirayo ndeese sipiika mu kino ekifaananyi kubanga sipiika munywanyi nfanfe wewebitaano uliriza kati ate mweno saga gye tuli mu kwogerako gye bagamba ripooti ezaazibikirwa yali mukyala bamutuulaki negundi ziri ebbiri naye sipiika tumulaba nga sinkana mukyala bamutuulaki nga ripooti tennafuluma ku fulo ya paliamenti era n'agaana bagisome ku fulo ya paliamenti sipiika n'agamba information eyo yaliikinze naye enkola ya paliamenti amateeka tegakkiriza kusoma ripooti eriikinze ne tugamba abakulu bano bateesa ensonga ku paliamenti bulijjo nga UBC e broadcasting live n'NBS olumu zibeerako ebintu ebyo ne mu bukiiko tubiraba ne batulaga obukiiko nga buteesa ensonga kakati gwe otugamba otya nti information yaliikinga mu public eryo etteeka lyatandika ddi nti nno ebiriikize mu public tebidisikasingwa njagala kuzza mabega kadaaga waliwo omukulu gwe bayitaga Katuntu yakola omulimu guno ogwa kosas ku byali bya banka ki waliwo banka awo gundi eno DFC yali gundi yali Crane Bank bya banka yasudil byalinga ku TV buli lunaku kitegeeza Katuntu naye yakola ensobi oba kuwoga omulundi oba ojjukire abantu n'abasobola tunnyonnyola because kyeyagala obuuza gwe bw'ogamba nti senyonyi ripooti ze tezaasomwa kuba zaaliikinga Abudu Katuntu yali wakosasi ng'era ebintu abikolera mu TV nga senyonyi nsobi ki senyonyi gye yakola eremesa ripooti z'okusomwa anti woddirayo newebuuza ekibuuzo information yeeno abantu ezuulibwa ababaka ba paliamenti ani mukama waabwe era erina kugenda waani ani interest ey'amaanyi ku information gye babanoonya accountability baba gikola nga balina jjanjulira baani accountability yange munnansi naawe yeffe bannansi the common person kuba ffe tusasula omusolo information si yaabwe era kyova olaba bwe bamala ogikolako bagi apulodinga ku paliamenti website n'amawulire tugakola okitegedde kitegeeza information eba ya public eba ma public gallery kitegeeza information yaffe kakati ne waliwo ebintu babikola mu bukiiko amawulire nga gakwatibwa direct kitegeeza sisuubira kiina amateeka ge kiba kimenye naye omukulu akugamba nti era yamugamba soma ripooti ya URA eyo yaliikinga era jowero senyonyi ripooti yali emaliddwa gye nkugambye teyasomwa kakati omukulu ono ddiini akugamba reasoni lwaki ripooti eri teyasomwa ku fulo ya paliamenti ono omukulu baamuwa ssente gye bayita 1.7 billion ugandan shillings okay mbolwa akole ki azibikire ripooti aleme ejjanjulira nsi ate amawulire gaali gakoze ki kuba twabalabanga ebiwandiiko ebyobuyigiriza ebiriwa sibirina wiiki bbiri birabise kati anti gye mpita information eya nkiyite ntya eyolu bagita batya mu luganda ebintu byolaba nga tebiyina nsa naye ng'abantu babitembeeta kubanga kyekiriwo abantu okutembeeta ekintu kubanga kyekiriwo naye nga tekikola makulu nze byempita ebyokwesiriwaza kubanga zaneno njagala kukubuulira munnansi bw'aba nga ali eyo katukiteeke mu common sense owa bulijjo awo wenjagala between the lines okube mu touch simple common sense zanero ebintu byonna ebya kosasi
byali ku mawulire buli wamu. Era bamutuulaki Uganda Airlines ne Civil Aviation Authority byali ku mawulire every day twabiraba. Ensi yonna yabyogerako ng'abamu ku abo yeffe. Bamutuulaki baamukunya ne mwami Museveni n'atuuka n'okuvaayo. Era ne bakizuula nti ono muwala w'omu ku balwanyi. Byonna nga sennyonyi yakola. Kati enguzi baba bamuwa yaki. Kakati bw'aba yatuuka okulabisa embeera eno paka ku leva esembayo. Uganda eno waliwo ekintu kyetumanyiza neero bulungi. Parliament esobola okukeera ku makya obukiiko ne bubalambika ensonga. Ne bugamba nti kino si kituufu. Naye waliwo akulembera, waliwo abakulembera gundi zino board essatu ezisinga okubeeza amaanyi mu ggwanga. Bamuyita speaker akulembera legislature. President akulira executive. Kati waliwo chief omulamuzi omukulu n'akulembera judiciary. Kakati yaabo be basalawo ekiri fayino mu Uganda etalina mateeka egalina naye nga tegakola bulungi nga bwe galina okukola. Ojjukira omukyala Flavia. Flavia ki? Ku musango gwa mwami Kyagulanyi. Omulamuzi Flavia omukyala oyo mujjukira bulungi. Baamugaana okuwa mayina report ne bamugalira. Omusana ne gumwokya ojjukira bulungi n'asiimuula egundi n'akola ki? Omwami omulamuzi chief Owinyi Dollo yamugaana okusoma minority report ye. Kyongera okukulaga kye mbadde nkuddizaayo wano nti newankubadde ssenyonyi yalina obujulizi obusembayo bwenkunala nga lipoota erina okusomwa ku floor ya parliament naye yali w'olunaku CEO wa parliament Anita Among yagamba no that one want to be ready today oba ti want to be ready ku floor ya parliament kitegedde era tekyagenda ku rikodi nti kikoleddwa kino ekyo yakidismissinga n'amugamba soma ya URA kubanga waliwo reports nyingi ezaali zikoze eki zikoleddwa so kakati osobola kuŋŋamba oli agamba nti ekiiso kitunuulira ki kirekerera eyasse ne kitunuulira omubaazi kakati omuntu alina okuvunaanibwa mwene ensango obutafuna ripooti ya Civil Aviation Authority ne Uganda Airlines si jjowero ssennyonyi kuba omulimu gwo gwenna yagukola n'aguteekawo kiri nga zizanero bw'onaagamba omuntu n'ofumba emmere omukyala n'agikuleetera n'agikuteerawo n'ogaana okulya yagipiirinze n'agisaaniika n'agifumba n'agamba mwami lya olw'okuba ali oli musajja musiraamu omusajja yagambye gano baze mu kigo kyaki kya mbizi alina we yakoogedde naye nno naye musiraamu diini rubawa diini si musiraamu diini si musiraamu badde mmanyi musiraamu kati soke tubuuze ekintu ki mmanyi muganda we muganda musiraamu Karimu simanyi naye nsubi badde mmanyi naye musiraamu kati soke tubuuze ekintu ki diini waaba alina obujulizi bwonna nga bwagamba nti nno ssenyonyi yali enguzi kyekimugaana okugenda ewa IGG okugulawo omusango waliwo etteeka kubanza ensize mpulira obulango gavumenti ng'ekubiriza oba olabye omuli w'enguzi muloope agende mu mateeka olowooza nsonga ki diini emuganye okugenda ewa IGG okuloopa ssenyonyi bw'abanga ddala alina obujulizi nga bw'agamba kakati sore isitule wa diini gwe nkuwaddeko tega kibatu ekyo kibaki kusaba kibaki manya otega ekibatu baki kigusa oyinza okyogaabaluyita kuba luseke kuba luseke naye oluseke obalukuba bati kusimba oluseke kusimba luseke oluseke kubanga omuntu wakuwa yeesiimidde naye kino kiralamuko naye okusinziira ku isitule wa diini gwe nkuwadde ndowooza diini yava ku mulamwa gw'okuwa amawulire abannansi ku levo amawulire bwe gabeera kubanga amawulire galina ethics kwe gatambulira kati ye yafuna ze bayita interest eziriye personal n'abaako channel endala gy'akwata era ebya diini bw'obitunuulira njagala otunulire channel ya diini eno obulango bwatera okufuna n'ebirala buyina enkola ne gavumenti eri mu buyinza tewali muntu afuna business mu gavumenti entities
tewali muntu afuna deal yonna mu government entities nga to subscribing ku yo. Nkima tojja byogera mu public naye obimanyi. Lwaki onkuba mutooki okumanya kwange? Kyemmanyi njala kuyimirira mu kamera eno. Zanero, bino statement gye mugamba nti tewali muntu afuna deal mu government entities nga talina nkolagana nabo oba nga tosubscribinga gye bali. Ekyo Zanero nkimanyi akimanyi bulungi naye tajja kukyogera mu kamera. Naye sagala togenda kunkuba mu ttooki. Omanyi oli musomesawo. Omuntu waba nawe yakuyamba okukola wobeera ng'oli mupya mu field lwaki muwe ekitiibwa ddiini mu ngeri emu oba endala tolina kimujjako era so akimujjako wadde ate sisobola butamuvuna naaba alina ensobi gy'akoze woba oli mwana mupya mu field y'amawulire osangayo abantu ababadde baweereza amawulire falukali oyogera ku mutimbagano kuno kuliko abavubuka abapya abatandise okwogera bemmanyi bwoyogerako n'obagayidinga butya bwoyogera obutafuna bizibu butya bwoyinza okwogera omwaka ne guggwako ngera tufunye bizibu wadde togamba nti no ojja byewalira ddala so ddiini aya knowledge yannyambako nga nyingidde mu mawulire nga ntandika kusimba new reporter simanyi wajje bajja mawulire simanyi bagakola internship period naye tekikujjako kutegeerakwo tekikizijako kutegeera kwange kati gwe woogamba ogambye lino obulango obufuna obulango obufuna oba olina gy'osubscribinga tewali woobanga oleeta obujulizi olowooza buba buvuddewa kuba ddiini agamba alina obujulizi n'omuntu eyamuleetera sente omuntu oyo yaliku opposition okumuwa sente okuzibikira ripooti yali kuki ddiini mu ntandikwa nga munnamawulire yali mutuufu yali waddala mu ntandikwa way back nga munnamawulire yali waddala naye olw'obuzibu buno bwe yafuna obuzze bumutambulirako oba okwagala okukola stories nga baazikolako baamaanyi naye ng'ayagala kufuna n'akasente I'm very sure Dean is compromised of naye nafuna ne interest ye ng'omuntu kubanga njagala kubuulira olaba kali akagundi ke twakolako omukulu ng'agamba gw'ono omusinga okutegeera munnamawulire nga muyivu ku levo ya ddiini tosobola kufulumya such statement nga toyina ebigendererwa nga tofunye ebigendererwa byo ng'omuntu ebiri personal omukulu yamugamba jangu eno emirimu gye giri remember statement eyo era nja kuweero kaminga okajjukirako akantu omukulu yamugamba ati oba yamugamba jangu mu keeki eno gyeziri oba keeki towas something like n'agamba atya mukulu walaba agamba tajja kgenda saamanya bweyagamba yagamba jasi bamuterewo ki environment emufavoringa kakati ebintu byonna ebyetulimu Zanero nkubuulira ddiini tayawukana abantu balala betuzze tulabako ababadde bali upright nga bakola ebintu mu butuufu bangi bali compromised olw'ebigendererwa bafunye bo ng'abantu nga Zanero kino ensi yonna ekimanyi nti omuntu asinga okwemployinga abantu abangi ayamba abantu abangi okufuna sente mu ggwanga lino bakiyita kibiina kya NUP ne mwami Kyagulanyi ng'omuntu bw'osowa abantu guarantee nti you can fight them n'obakakasa nti osobola obbalwana n'obasuula gwe buli kaseera olina kulya bya sava kakati omukulu yagamba nti ekibiina kya nupu ajja kirwana kino kisooka nekimulema kati asazzeewo kutandika kufuna mirandira basazzeewo kati kutandika kulwana muntu kinnoomu you remember baalwana secretary general n'abalema ojjukira bulungi ne bagezaako okulumba katana naye nga katana ye tavaayo otegedde kakati bazze batunuulidde essaawa zino mwami Kyagulanyi muntu ki gw'awadde taddemu obwesigwa obusooka bagamba bwe tumujjako ono asigala wa kuba kati to be sincere ng'oggyeko biri abali abakola emirimu gy'ekibiina mu ground naye no ku political wing eya public gallery omuntu asinga okuba ew'amaanyi mu kibiina
kusaidi ya mwami chagulanyi. Bamu itajewele senyonyi. Kakati bagamba katusoketu luanyi sonu kubanga. Institution ya parliament ya sinzo bateka kubunke nke. Gwe. Akugamba. Kamaleo kano olioko ugambao. Akugamba jewele. Okuva ebajja ko omukulu ku buyinza bwa loopu parliamentary commission etuula buli kaseera ne diru ziyita tagituula nko tebamuyitanga bamubazanga taliwo ne bwaba mwali aba mu office tebamuyita kubanga bagamba yagamba yachogera n'agamba nti meeting zituula mu office ya speaker ne baggala nawo kati gosolo kusali mbira mu office ya speaker te bakuyise na dalanga bagambe waliwo ebigenda maso kakati ebyo byongera okulaga goloza lwaki dini server kale katugambe in case tugezenga waliwo obujulizi tugeze obuluma senyonyi awo yogedde bulungi anti okomyewo ku balance era njagala kubera ku balance emisange giri mu court banabi abufuzi wano tulabye kukusayininga abantu batandise okugamba nze ng'omuganda nze ng'owembogo nze ng'owaaki n'abantu betwali tusuubira nti baamaanyi ekintu kya mpuuga kino kyabayala era njagala nnyo kubeera ku balance kati ku balance nti bigenze mu kkooti katugambe nti ddiini alina obujulizi bwaba bulina kuba alina okubuleeta nesonyonyi agamba talina bujulizi where do you see this ending ddiini era agenda kgenda mukomera era aveeyo ng'era bwe tutategedde nga kuba nakubuuziza biri gyonna gyonna bamutwala mu kkomera ki ekyo kkomera agenda naye engeri gy'avaayo eyo yekyatulemye okutegeera kakati tetugamba nti alina kubeerayo naye tebakolangako musango ku conclusion nti guno gukusinze liwawo oti guno gukusinze osibidde ebbanga weriti ku guno omulundi ng'atwaliddwa mu kkooti nga senyonyi we yakoze ne oba ye musisi council wa musisi do we see this proceeding going all the way to the final fenga bana Uganda ababanja abakulembeze bafa accountability ku sente z'omuyi w'omusolo nga tukuwadde ku machen tukuwa mandate otukulembere ne weenyigira mu lutabalo luno olw'okutwala sente zaffe weegaggawazi ne bwana abanga yaani ne bwana aba leading figure oba akulembedde kino ekintu kyetubadde twogerako abadde speaker ne committee ye n'abalala diini singa abadde munnamawulire nga wansanga bw'ayogera nga waddala eno gundi gyetubadde tutambuza eno gyetugamba gundi tubadde tugira era nayo ndowooza ebadde 1.7 ey'ebitaano kati waliwo egundi parliamentary exhibition exactly diini n'alibadde mulaba nga gyakulembedde ng'atayipingawo ne tulaba nga gyakulembedde gye yalisoose bwe yali gimaze kubanga akulembera parliament gwe basonzeemu nnyo oluki olunwe n'amawanga gali ge tulowooza agatuvujjirira obuyambi ne gamulaba ne gamusanctioninga yali badde kyasooka okuvujjirira ennyo okuteekako ennyo omulaka bwe tyalugimaze ne tugamba kati waliwo bano abaddako ku sipiika nti ani nti omumyuka we nti ani nti lead of opposition nti ani owakosasa akakiiko nti ani muwanga kivumbi nti ani seggona nti ani kimosho nti ani ono bamuyita ani oyo omusajja gobadde oyogerako weri mu Eastern region katuntu tukikwa naye tosobola kutandikira bwoba onoonya famire okugamba basezi tosobola kutandikira ku baana otandikira ku taata n'ogamba naye maama enva z'ofumba sikaki kitegedde nti awo omusajja yalese wano nti mumufune so ku between the lines wano ensonga zagenze mu kkooti diini olina akantu kali kootera okugamba umutunuulire nkaliriza neeriisa ejjoji tetugamba mbu kyagamba si kituufu kuba agamba alina obujulizi naye olwa past history eyo gy'otuwadde tumutunuulire neeriisa lwaki mpadde history njagala bannayuganda bamanye omuntu gwe tuliringa naye ne byayingiddemu kubanga ensonga zonna ezibadde zimutambulirako enkomekkereza yaazo tebadde so clear n'enkwata gye bamukwatamu eri awo kakati nekakuwuliriza nero sirabanko omuntu gwe bakutte nga musibe ne bamugulira KFC ne soda diini yamenya likodi
Ndozo olabi ebintu ebyo wakinze embeewo. Gwoba ddo wateke kizambo wana masagali. Waliwo interview gye yakakole naku. Ndoza mwezi ngagumo obebirie mabeje ya balamu naye. Byagwa bitya. Adi dini so dini bamukwata. Simu angu nyongawe mulaba. Dini bamukwata. Mm. Ne bamugulira KFC. Kugundi ya balamu. Nendoza. Aba omusibe bakiriza okutwala emmere yonna bameka bewalabye andi abajjo mulaba bameka bewalabye polisi ino yamugulira n'omugulira bameka bewalabye anyway naye nga tumaliriza ensonga ya dini nze njagala ku omanyinze nyinengeri gye njagala okwogeramu ku bannabyabufuzi abantu abasinzo tuyiwa mwene embeera gye tutambuliramu bannabyabufuzi ate betulowooza nti bali ku ludda lwaffe. Era omukulembeze omu gwe nzikiririzaamu oba abakulembeze bentera okukkirizaamu omu yagamba ne bwe mbeera nga yenze nga mulaba nvudde ku mulamwa kyasinga yo okwagala to criticize him. Yagamba nsobola okukeera ku makya nange neiva ku mulamwa ne tekibagaana kunjogerako. Checks and balance. Every leader I know kutuwa checks and balances oba accountability. So kakati gwe dini ne wankubadde history wo simuterevu tubadde tukusaba n'obwewombeefu n'omutima omulungi ku lw'eggwanga lino okuba ettuufu tetwagala abakulembeze nga twagala babe morally upright. Tubadde tukusaba oteeke obujulizi ku mmeeza obulumika jowero ssennyonyi nti awo musajja gwe twogerako si oyo sente yazirya naddale mukati neyakola ki neyewogoma olaba akukoyogedde ensonga ya ddiini eno eritulika ennyo gyendi etya nti sife tusooso gikolako njukira waŋŋambako neŋŋamba tugirinde etuuke mu kkooti ekisooka ndi musanyufu nnyo olwa ssennyonyi okugenda mu mateeka kitegeeza yeekakasa nti alikkiri kati ate nemba musanyufu nnyo olwa ddiini okugamba nti alina bwino nga gwe bwogamba nti bwino bwali sigambye nti bwino waliaba muyina gwe ŋŋamba gwe bw'otera okuŋŋambaza nerondeesa bwino kati ndi musanyufu nti ddiini akakasa ensi yonna atugamba nti bwino amuyina nti alina bwino ekinnuma kiri kimu nti mu bwino yenna yenna gw'ajja okugamba nti alina ate ataddemu kuvuma kati nti bw'ovuma kugira emirimu gye tukola osobola okuba n'omuntu escape route ng'akuguddeko gwa muvuma ne mutawoza nsonga nkulu so twandimusabye asigale ennyo ku bwino era mutuleeterengako mu bits by bit ate omuntu wayina information oba omuntu yeekakasa amazima tayogera bingi kuba nze nandirowoozeza gendwayogera bingi oloope teyeetaaga kwogera bingi kubanga ddiini roots zonna ezituuka ku mazima gayagala okuwa azimanyi so teyetaaga kwogera bigambo bingi tukakasa kubanga bano radde yabakyawa dda ayagala basuula ajja kukkiriza bigambo byo ddiini kuba weewera dda okusuula ekibiina kakati tewetaaga nnyo kwogera bigambo bingi tumatiza wabula kyolina okukola ensi yakimanya nti wabakyawa kakati laga ensi bwino otutegeeze nti ki ddiini leka kutuvuga omanyi waliwo kyebayita mu politics wali kyebayita delay diversions n'okwagala okubayinga time bayinza okwagala okulemesa ekibiina okukola emirimu gyakyo abakulembeze babateeke ku pressure bavuge kino kivuge abantu baleme kufokasinga ku rallies ezi happening ezigenda mu maaso mu ggwanga ekibiina kiri mu kutambula don't play diversion mukulu ddiini otegedde njagala otulaga obujulizi nga bulijjo bw'obweyita otegedde nga bwogera ku makya n'ogamba essomero liri nalirabye babadde bakola homosexuality era bu vidiyo buteeke ku mmeeza abantu babumanye todda mu kwogera bwogezi wantu watali bwino nakuvuma bantu kubanga kuba ataawo bakuggulako omusango gukulebula osobola obutawoza kiri kinyusi ky'oyambisaamu ggwanga so yandiaina olulimi lwakozesa olutali lugunjufu lwa mawulire kubanga yeeyita omunnamoli omugunjufu eyasoma ku level gye nsuubira nti
yali badde akola ebirage ky'ekifaananyi era nawe kenyini wagambye bwe yatandika era n'omukreditinga exactly omuku bannamawulire ba reporter abaali basinga okureportinga exactly ekizibu yafuuka munyiivu ndaba sitore ya senyonyi abamu batandise n'okugamba njakubakubaobamuwalana lwakuba omanyi oba ali okozeeko n'omuntu n'olabanga akulese mayiro mbiro nti Faruka ali tukola wano ogenda okuddamu okundaba nti zanera alina akeedi zanera alinaki nvoja okunebuuza bazifunye otya notandikaogamba oyo yalya simaojatubulira emotoka enyumba gyewazizimba simanya ebyo byonna blackmail ebiri peti otegedde omuntu oba ogezaako mu blackmailinga abantu bayinza okugaana okukkiriza amazima go oba ogalina kati omuntu nga lead of opposition gyolesonyi era akoze ebbanga omusaala asobola okuba nga afuna gwa ssente nga bwe tugulaba omuntu asobola okufuna looli n'azimba akayumba why not buli bwofuna a certain position obaako abantu b'osembezza abasobola okugamba musajja wafaana alabikaati nga balaba wano tetubeera wano muntu n'atusindikirayo omuntu n'apoteza miliyoni ya ssente kati ky'ogamba omuntu oyo tugambe nti tukoze ensobi aba asiimye position yokka loopu gy'alimu emusobozesa okuba nga afuna ekintu kyonna ky'ayagala okitegedde so saagala amukakkanye naye ffe kyetwagala tukuwaddeko profayire abantu bakutegeere gy'oyise ne wootuuse naye bw'oba olina obujulizi ffe bwe twagala bannansi ngoberera nnyo ekigambo kya principle tuli balabira ku bikolwa byabwe ebikolwa bya ssenyonyi byonna tebinnandagako omuntu eyalidde enguzi kubeera akyalwanirira amazima akyalwanirira buli kimu sinnabiraba ng'akyukaoli mukooti tubadde tukusaba Honorable Joel Ssenyonyi mwambule ensi emutegeere nga bw'ogamba nti muli wanguzi yalya ssente tetukuyinako obuzibu ku da final channel Focus 360 kw'obadde we out.